Sheikh Shaban Ramadan Mubajje agamba nti obwenkanya kikulu nnyo mu nkolagana y'abantu nga kye kiseera buli mwakolenga bw'asobola okukuuma n'okuzzaawo emirembe awatali kuyiwa musaayi. Ffenna tusitukire wamu tugambe nti amazima gabeerenga mazima ate tukozese ekipimo kimu okulabika nti omusaayi gw'omuntu guba musaayi. Kubanga Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an yagamba nti min ajili dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighayri nafsin fakaannama qatala an-nasa jami'a. Mufti Mubajje ayozayozezza abaddu ba Allah okumalako ekisiibo n'abakubiriza enneeyisa baleme kugikyusa olw'okubaswawo mwewedde. Ate naffe mu Uganda tukuume emirembe, tuleme kuwakula ntalo, tubeere nga tuteesa buteesa ensi yaffe, tuleke tugyeyagaliremu, tuleke tugiwangaliremu. Okusaala kuno kwetabiddwamu abasiraamu okuva mu bitundu eby'enjawulo omuli abasuubuzi, bannabyabufuzi, ab'ebitiibwa mu bukulembeze bw'ennono n'abagwira abakolera kuno. Abagumazeeko nti Allah yeebale gubamazaako mu mirembe. Tubiwulire entalo okufa biki, naye nga abamu mu mbeera gye bali mbayinza okuba olunaku luno tebalutuuseeko. Saba Allah abakwatizeeko naye nga tuli wamu nabo. Omwezi guno gubadde mulungi nnyo, abantu babadde bali mpola mpola, osanga omuntu omuyombesa n'agamba munanze ensi byensonyiwa. Mufti wa Uganda Sheikh Ramadan Mubajje agamba nti ate omusiraamu asiibye ennaku omukaaga eziddako oba sitati abanga asiibye omwaka omulamba era empeera za Allah afuna mpitirivu. Honest Wisdom Kiyonga, NTV, ku muzikiti gw'e Kampala mukadde.